nkwanizanya omukwano gwe kusinga bya tundaga. Don't forget subscribe ne mate kusabiddako. Leero ngenda kwogera ku kyogero nga kya mwana mulenzi. Kyogero ky'omwana omulenzi muno mwe tugenda okulabira ekikolo. Bangi mubuuza nga temwawula kyogo ku kyogero naye ebyo nja byogerako olulala. Ekyogero ekisooka mugenda kuteekamu oreza ebbombo, ekyogero ky'omwana omulenzi. Mujja kuteekamu ereza ebbombo namirembe nekiseesangwa nga waayiseewo ennaku nnya ejja mukyala azaala maama oba kale taata kisinziira aliwo. Jja kukifukika mu kitooke kya nsowole kubanga ono omwana mulenzi. Ekyogero ekyokubiri bagenda kuteekamu omulandi gwa kaavawala ereza ekiyonda ekyeru ekajjo ly'enjofu namirembe kayayaana akalina mutima akw'oku ttale omwoloola nantayitwako kifo abakazi ne nabugira. Teekamu muwugula awuguke ebizibu, yongeramu akatakula n'olusiiti maviga mukulu ne kajampuni olyoke olabe abaana abawala bwe banayayanira mutabani wo. Abazadde abamu bassaamu akawulira omwana asobole okumugondera. Ono omuntu gwe yeesiga kunogera ekyogero ekyo so si kumala gagula w'osanze kuba bajja kuguza buza ne sekoteka ekira waliyo abantu abamu nga tosaana kunoga ddagala lya kika kyonna. Kakati mikono gyamwe mwebale kumpuliza. Don't forget to subscribe lwemate kusabiddako mbeere bulungi mweraba.